Nsokera okwebaza Father Luka okutwagala ennyo okubeera omunaffe mu mbeera yonna. Emirundi mingi tuzza no ku St. Joseph Church mu mbeera zonna nga Father bwazza bitotola, tujjiddeyo mu nnaku, tujjiddeyo mu ssanyu. N'olwokubeera eno church yaffe sobola okuba nti St. Joseph ne church yaffe ng'Abakatoliki, church yaffe Muzeeyi Mayanja gyasiiba tugamba nti ekiriziya yaffe tujjanga era tujja kusiga nga tukomawo. Ntuusa okwebaza kwange eri mwenna abali wano n'abataliiwo. Saalisobodde kufaanana bwendi, saalisobodde kusuuka singa temwansabira. Mwebale ddala. Neebaza nnyo ekyensuso Omusamaliya, era nze mbadde mbeera mu Amerika nga muyita Musamaliya wano. Neebaza nnyo Julius Awedde okugira mu budde obuyitibwamu Katonda. Katonda yamutuma, ne bwe yamutuma ng'omuweereza we naye yawuliriza era n'akola ekyo Katonda kye yamutuma, n'ajja n'anzija kukuba n'antwala. Ne bakwano bange gye mpangalira mu Amerika abadde banzanjaba mu mbeera yonna. Neebaza abasawo ab'e Nakasero n'abasawo bonna abalala gye ntambulidde eyo. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Naye bakwano bange gye mbajjukize, Father abadde atuwulira musomerimu agambye nti Mukama njagadde nnyo nze ng'omuntu, nti buli kyenkuteekawo Mukama abadde agamba yes, tagambangako nno. Tuli banjawulo abamu ku ffe. Ffe biwandiiko Katonda byawandiika ku mulembe guno. Nze naye ng'omuntu nkolobera olumu n'ensoberwa. Neetisse erinnya libayita Joseph Chameleon emyaka 2 n'okusoba. Abamu Katonda abali bawa yali bazitoweredde nga nabwe linzitowerera olumu. Nina ssebo okusomoozebwa nange Chameleon bwe nsitudde nzitowako olumu. Nenjula okulemererwa, naye nze okulemererwa nnyonoona. Naye soononanga kuntereeza buki? Butereeza. Ekyo nakyo Mukama kimwebaliza. Abamu bankwata ensobi wenkyamiddemu, naye nga bwe mbakwasa erinnya Joseph Chameleon tebasobola litambuza dde omwaka. Ekyo nkyebaliza Katonda okumpa amaanyi n'obuvumu okusigala nga mpita mu kusoomoozebwa kwonna n'ensigala nga nkyalina essuubi. Bakwano bange mwenna abampulira eyo, leero saagala kwogera nga muyimbi oba kanjogere ng'omuyimbi, ate ensonga etuuke edda gye njagala ekole ki? Etuuke. Abantu balaba abayimbi batuyita abayaaya olw'okuba tukolera emirimu gyaffe eyo awanyoomebwa. Leero njagala nga bwe mutulabirako, nze mpulira abantu ne bwana mukulu nnyina omulidde manyi Chameleon bw'ayogera era ayogeddemu kkoŋŋanzi. Mulimu abaana abato abaliyo nga balabira ku nze ne bambala nga nze, abalala ne batambula nga nze. Naye olwaleero nonjambera ekyokulabirako, Muzeeyi Mayanja kiransigamu ne mukyala we maama wange Proscovia Soke ne famire yange, ffe waffe tuli bantu bakkiriza, nga sinaba kulaba musawo yenna nga sooka nenzikiriza nti Katonda yagenda okunzijanjaba. Olwaleero luno njagala tubeere ekyokulabirako wamu ne muganda wange Pius Mayanja. Mu nnyumba yaffe tuli bakkiriza, tukulembeza Katonda. Mwenna abandabirako eyo, abankoppe enjogera, abankoppe entambula, mu nkoppe okulembeza Katonda nga ye mubeezi waffe. Mulekera okukoppa bino bibulingi bikyuka, sitayiro zikyuka. Nali mbaddeko nga n'enviiri za brown kati na za black. Enkya bijja kukyuka. Bannaye mutukoppe okukulembeza Katonda. Kuba ye mujjanja namba ki? Namba embwa. N'abasawo batereeza battaanya buttaanya nsonga. Nze sirina bwana mukulu ngenda kufunza kuba tulina emisi endala sayidi eri, naye nze entale zange ziwangula lwa nsonga ndi mutume wa Katonda. Ate mpulira ekigambo kyange bayitaawo ne mpita. Nze mpita watayitika. Ne manyi lwaki mpitawo? Mukama yatema empenda yange. Bakwano bange, mukole emirimu gyammwe, mubeere bantu balungi, mubeere bantu balungi nnyo, naye ekisinga omukulu mutye Katonda. Bwana mukulu mpulidde essanyu lingi nnyo
nga miziku wange omumanyi nnyo omenye luyimba ku luyimba. Lwaki? Kulwansonga enyimbe zange tezisosola, enyimbe zange ziyigiriza, enyimbe zange ozikuba nga ne maama atudde awo ne ssengawo ng'ali awo n'abano bali awo. Era nkulayira bwana mukulu, sigenda kuswaza ekereziya na nzikiriza yange tolimpulira mu kigambo kyesitaza oba kiwemula miziku wange kikiribeera. Bakwano bange mbasiibula nga mbagamba nti olutalo lwakatandika, olw'abasawo lwawedde, olwange lwe luddako nze ng'omuntu. Kabaka bwe yawaŋŋanguka mu Bungereza yeefunzafunza kuba Namulondo yali agireseewa mu Buganda. Era nga yitibwa kabaka naye atalina bazaana be nabambejja ne Namulondo ye. Nange nno bwe mbadde, eri gye mbadde n'okwefuga kuba teri wengaziyira tewaliwo. Abazungu tebamanyi nnyo, tebanjayalira nga mukola. Era Juliet yansibira entala nga nkomona nga Makamiliyoni katoddayo, buli kiriyo mu bungi. Abateesi bangi. Ne wano mbalaba abamu. Tosobola kungatukunganya mu ekereziya eno yonna kusaba kuno kwa leero. Tosobola nti wano wabulawo Yuda, era waliwo. Yes, era yatambulanga ne Yesu. Naye eyo si ensonga esinga obukulu. Ebikemo bingi nnyo wano n'okusomezebwa kungi nnyo, naye era Mukama musumba wange byonna nja kuvuunuka. Mbasuubiza bakwano bange nti eno ssuula mpya. Yes, eno ssuula mpya, tubeere basajja bakulu. Omwezi guno nga guggwako ennaku z'omwezi nga 3 mpeza emyaka 47. Abasinga bagikweka kuba abamu kwe nasoma nabo basanga ndaba nga ab'enkaaga. Naye mwebale nnyo okujja mu kirabiro ky'emisa kino. Bwe tuddayo tetukoma wano, tusabirangane, tusabire n'abalala. Abantu balina ebizibu ako Palaso wuno akeereye, abasinga mujjaga nti akeereye yasuze akola, teyasuze ng'akola. Naye okanye naye nga nti mugonvugonvu. Naye Mukama wange Palaso, webale nayo kujja. Mukisa gubadde gukuyiseeko. Ne Palaso muteeke musaala. Ne mukulu Douglas, Mukama amusaasire. Bane mwebale nnyo, mwebale edda bannamawulire. Mbaddamu era ne mbagamba muli bantu balungi nnyo kuba mummwe ne tuyita okutuusa obubaka baffe bantu. Naye Uganda yeetaaga obubaka obulungi. Tulekera okutunda obutunzi bwe tutunda. We need a better Uganda, not a bitter Uganda. Bane bakama bange nabaziramu ne mbagamba ebitayogedde temubyogera. Temwonoona obubaka tubutuukenga ku bantu nga mutuwoza eki. Mukama namwe abakulembera emirimu gyammwe. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Makoni